omulabirizi w'emikono Enos Kitoka Godo avuddeyo n'akalaatira abayizi bonna abasoma eby'emikono oba emirimu egy'omutwe okubeera ab'amazima naawe ekyokulabirako nti gye buvuddeko ng'avubuka mu bitundu by'e Namuyenje eyo waliwo omuntu gwe yawa okumubagira emmeeza nina guno gwakatagimuwanga nga buli yagendangayo ng'amusuubiza nti enkya jjo jjuuzi ekintu ekyamuleetera okwekeeta bwatu n'amulekera ensimbi ze tinaye na buli kati enteekateeka eyo temuvanga ku mutima. Enos Kitoka Godo okwogera bino abadde ku ttendekero lya Munaka Vocational Institute erisangibwa ng'ando mu district y'Emukono ku mukolo gw'okutikkira abayizi ab'eddala 8 ng'era bano bakubye oluku emisomo gyabwe mutwe omuli okusiba enviiri okubajja okukanika n'okukola ebintu ebirala bingi. Abasabye abayizi bano okubeera ab'empisa wamu n'obutalumya bakasitoma baabwe nti kubanga obwesigwa bwe bukuviirako okufuna ensimbi endala era na bwato n'abasaba nti batwale ettendekero lino nga kyamugaso so n'emirimu egy'omutwe era mu bigambo bye bwati Enos Kitoka Godo bwayogedde. Ojja kudde enkya lumune jya netikke n'amakulu yali mwesigwa na guno gwakasimwerabiranga era saddayo so nalina n'amaanyi akatwalayo abalala baki obutali bwesigwa mubwewale baana bange mubeere baki mugende mukole emirimu bulungi mukole n'amaanyi mangi temubeera banafu mubere besigwa ate mukole emirimu bulungi buli wokwatako oba oyina kyokanika kikanike bulungi ate kigwe mu budde oba okutte ku mutwe gwa muntu oba okutte lugoye lwa muntu obana kola bulungi ate mukole nnyo mulinde baana don't regret mwebase Katonda alina kyabagase njagala kwebasa tekyandisisa omutwe guno gwe nalowoosesaako gwe mutwe gwaffe ogw'obulabirizi. Abaana ba Isirayiri bayita mu bisoomooza bingi era batuuka ne batuuwe batuuse ne balowooza nti Katonda abeerabidde ne batandika okukola nga bwe baagala ne batandika okweyisa nga bwe baagala kubanga balowooza Katonda abakoze eki abeerabidde naye Katonda abatumira omusajja ono nabbi Isaaya ayogedde ebigambo bingi omusumba ono gy'abisomye gy'abijja yonna omulabirizi Kagodo era yeebazizza abaana ab'obuwala abasazeewo okubaako na kike beeyigira bateeke ekintu kyonna mu mutwe gwayo beekolera ensimbi n'abeebaza era n'abasabira omukisa nti bagenda kukolera ddala ssente na bwatyo n'abakuutira obuteerenga ng'abaana ab'obuwala abasinga bwe bakola naawe ekyokulabirako eky'abantu abalenga emibiri gyabwe wali ku kanisa eya St Paul abanji bamanyinga ewa King n'agamba nti abo basiga ekifaananyi ekibi eri abakyala na bwatyo n'abakubiriza bulijjo bye bayize ate nabo okwongera okusikiriza abantu abalala okubyenyigiramu nti kubanga kino kiyamba eggwanga Uganda okugenda mu maaso. Enos Kitoka Godo alagidde abaana bano ab'obuwala okubeera ab'omugaso ddala era n'abasaba nti babanga basiba bantu nviiri bazisibenga n'obwegendereza wamma buli muntu anaalaba ku bantu abo ategeere nti nno kituufu ono gundi eyamusibye enviiri. Enos Kitoka Godo bino byonna abadde abyogera nga biri mu bubaka bwe obw'amatikkiragano agabadde ku ssomero ne lya Munaka Vocational Institute abayizi abawera 8 gye batikkiriddwa na bwatyo n'asaba abantu bano obutassa mukono naddala abakyala nti kubanga ensonga ey'okulenga omubiri gwabwe teweebusa kitiibwa baana ba buwala wamu n'eggwanga lyattu Uganda. Enos Kitoka Godo abadde agenyiwaddeko wano ku mukolo ogwetabiddwako abakulembeze n'abantu abalala bangi nnyo abaddewo ng'abajulizi ku nteekateeka y'omukolo guno ku matikkira g'omulundi ogw'okuna agettendekero lino. Enos Kitoka Godo awerekeddwako abakulembeze bannaddiini n'abantu abalala okuva mu Church of Uganda era ng'omukolo guno gwetabiddwako ebikonge eby'enjawulo nga nabwo biraba mu bifaananyi awo. Subscribinga tugoberere tugende maaso n'okuweereza. Mwebale mugende mukole emirimu muswaze ensi mwebale butere nonesa abalenzi temugamba sibafaako nammwe bafaako naye omwana omuwala asala bannaddiini omwana omuwala afa n'olaba ng'atambula naye ng'olaba losi yennyini mutuule baana bange once for all mwebale butasala bazadde bammwe akutunako n'amanya nti nina omwana n'abalenzi nabo basala sijukira maamaye nga sinalokoka yangamba nga maze okulokoka yangamba Katonda yeebale kati nina omuntu najjukira efujjo etamiiro na biki akati yeebaza Katonda mukama yeebale kati nina omuntu tegeeza luli naliwo niye ng'alaba kintu mwebale nekyeŋŋamba
n'abana ba Isirayiri bakyo bali